yonde jisunzira kuliriza webale nyo webalire dala tulie no Abakamanyi biri abirimu ena nzeru mas David era nkuyebaza okubanti ndo buli kiseera oba otaddeko kuluna kulunuluwa kuna mumpaka eza Olympics olwaleero Uganda teri nyo bize tetuina yenyo mirimu gya kukola okujja kate olunaku olwenkya lwetujja okuddamu okulabika ku munsiike ku saawa 3:57 ezekiro nga omuwala Sera Kirangati Anet ne Anet Chemengich Kirangati nga batukiikirira mu mpaka eza meters omutwalo empaka zino teziriiko oluzannya lusookereza mugenda lumu abanyukira mu bifo ebisatu ebisooka ne bagenda n'emidaali akati kulunaku olw'omukaaga ku saawa 3 ez'okumakya tuyingira marathon abasajja nga twakiikiriddwa Victor Kiprangat, Steven Kisa ne Andrew Rotich Kwemboi abo ba Saturday saawa 3 ez'okumakya kati olwo ku Sunday era saawa 3 ez'okumakya abaana abawala bayingira ensiike Stella Chesang, Rebecca Cheptegei ne Marcelin Kirangat. Guno gwabadde mulundi gusooka Uganda okuyingiza abawala abangi bwe bati mu mpaka eza marathon. Omuwala yasooka kutukiikira mu mpaka za marathon ye muwala Jane Suto yatukiikira mu mpaka za marathon mu 2012 mpaka ze zali mu kibuga London era Steven Kiprotich gye yawangulira omudaali ogwa zaabu era gwe mudaali gwa Uganda ogwasooka kakibeere mu basajja oba mu bakyala era actually gwe mudaali gwokka gwe tuyina mu mpaka zino eza marathon naye ng'omuwala yasooka kutukiikira marathon ye Jane Suto wadiyanyukira mu kifo kya 9 mu basatu 2016 mu Rio de Janeiro eri mu Brazil twakiisa omuwala Nyakis Adero omuwala ono yanyukira mu kifo kya 8 so ne juzi mu Tokyo abawala Juliet Chekwei ne Immaculate Chemutai bebatukiikirira niwankubadde nga Immaculate yanyukira mu kifo kya 16 ate Juliet Chekwei yajukira mu kifo kya 9 n'olwekyo marathon eno tetugirudde mu nnyo obakale tubadde tetugikungula mu nnyo era n'okujeta bamu tubadde era tetujeta bataba mu nnyo ebyafaayo byaffe mu kutandika empaka zino eza Olympics twali tuli ku misinde giri egyakafubo tukaawo 10, 2, 4 kinene nnyo 8 15 awe watyo era ondozo kutandika koko okwetaba mu misinde gino emiwanvuko 1998 olu Uganda yali yetaba mu mpaka zaayo z'omulundi ndozo gwali gwa kuna kuba twatandika 5-6 nituddayo nkaaga mwena nituddayo nkaaga munaana kati mu nkaaga munaana gye twafunira omuzannyo gwa nguli Mustafa Musa n'akiikirira Uganda mu mpaka eza mita z'omutwalo ne marathon naye byombi mita z'omutwalo yenyukira mu kifo kya 2 ate mu marathon nanyukira mu kifo kya 5 mu 7-2 lwakuba nti nno omugenzi John Akibu okuwangula omudaali ogwa zaabu mu hurdles eza mita 4 yasaanikira abazannyi abalala bonna naye twali tunayo omuvubuka Fulgence Lwabu oyo naye yatukiikira mu mpaka eza marathon wadde yanyukira mu kifo kya 59 kati awo awaddako ne twesuluba bba mita z'omutwalo awo tugwesuluba bbira ddala ne tugenda mu 1988 kuba twava 7-2 okubeera n'omuzannyi owa marathon awo wonna nga tetulinaawo okutuukira ddala mu 1988 Benjamin Ringross ne Jackson Ogwang kwoteka ne Vincent Ruguga bwe batukiikirira mu mpaka ezo eza marathon omutwalo tetwaddamu gweta ntalako 9-2 twaweerezayo omuzannyi omu yekka Michael Epeyoko naye yanyukira mu kifo kya 8-2 era mu marathon mu 9-6 tetwaweerezaayo mu 10-2 netuweereza Alex Malinga nebitagenda bulungi 2-4 ate netuddayo mu mutwalo omutwalo twali tusembye ku gundi ku Mustafa Musa mu 6-8 kati twaddayo mu 10-2 netuweereza Wilson Busenei yanyukira mu kifo kya 11 ne Boniface Chiprop yanyukira mu kifo kya 4 2-8 Boniface Chiprop yaddayo mu mutwalo naye yanyukira mu kifo kya 10 mpozi
ne Alex Malinga naye natuchikirira mu marathon awo naona teri midali kakati olwo Steven Chiprotich kwe kujana amanyi Bungereza na wangulo mudali ogwa zaabu gwe gwasooka era Uganda gwokka gwerina mu mpaka zino eza Olympics mu luzannya olwo olwa marathon n'olwekyo kuguna omulundi abavubuka abantu tuweereza abawerako weekend yonna tugenda kujefuga abasajja bali ba bali basatu n'abakyala bali basatu katulabo abantu nadamu netufunayo ku mudali ogwo kubiri mu byafayo mu mpaka zino za Olympics mu misinde gino ejja marathon fena tusabye busabi abavubuka batukikirira bulungi njya kudamu kwebaza mikwano gyaffe aba Kansai Plascon Paints okubanti nno bebavugiridde timu yaffe yegwanga okutukikira mu mpaka zino za Olympics eranga weekend abavubuka mu bagendo okunyukira emidali tukyayina yoko ebiri katusabye busabi abasigaddeyo nabo bongere okuleta yoko ku midali kubanga china kichitongerako ngaba na Uganda bwetuva ku nsonga eyo abavubuka bakyagenda maso n'okwegera ebinywa naddala abo abagenda okukiikirira Uganda mu mpaka eza CAF Champions League ne CAF Confederations Cup kubanga obudde bubaweddeko Sports Club of Vire egenda okukiika mu Champions League ne timu ya Kitara egenda okukiika mu mpaka eza CAF Confederations Cup bajja genda eri mu Libya enteekateeka za Kitara FC zizaamu amaanyi kubanga olabira ddala nga kumpi buli ekyetaagisa bakikoze abazanyi babayungula mu budde ng'obudde bukyali abazanyi ne bagezaako okuziba ebituli ebyandibadde mu namba ez'enjawulo abazanyi babafuna mu budde ne batraininga nabo era n'emipiira egy'okwegezaamu gye babadde bazannya gyonna badde balabika bulungi ne mu mpaka zino eza FUFA Super Cup ziyataddewo okuteekateeka liigi y'abanywera bakyasenvula bawanduddemu ttiimu y'abanafu aba KCCA mu wiiki wakati era kaakati baabano bakyasenvula bayingidde semifinal mpira gino bagikozesezza bulungi okugezaako okweteekerateekera ttiimu eya Al Hilal Bengaz okuva mu Libya bintu byabadde babikoze bulungi nga babikoze mu budde bebamu ku abo abasookera ddala okuwugira club licensing eri FUFA n'eri CAF ebyo babituukiriza ng'obudde bukyali ate era ne mugezaako okuwa manta ebisaawe obuzibu bwe bwavudde wabaddewo basoose kwesiga ekisaawe ekya Namboole naye ekisaawe ekyo ate ne bamanya luvannyuma nti tebajja kukkirizibwayo kati mugezaako okuyiya plan B ne bagenda ku St. Mary Stadium ekitende ate nakyo basanze Police FC eya Kenya nga yakibookinga Police FC mu kubookinga ebeeyi n'okuba n'ennaku zaayo bbiri kakati ate nga ne opponent gwe bagenda okukyaza naye abaayi n'okubaako n'olunaku olumu ekibanga kitegeeza nti nno ate nga bagenda kusamba mu weekend yemu aba Kitara FC ne Police FC e Kenya kati nga wesanga nti wabadde w'engeri y'akatuubagiro newankubadde nga waliwo amawulire agafulumyeko nga gagamba nti nno ttiimu ya Police FC yandikyusa n'efuna ekisaawe ekirala kubanga waliwo ekisaawe CAF kyebadde yakayisa ewaabwe naye ate yo oda yaabwe esigala w'eri kale nno bwe batyo bafunyemu obuzibu bannaffe aba Kitara FC ne kibanga bagenda kusubwa ebintu bingi kubanga omupiira ogw'okubiri balina kuguzanyira eri mu Libya kiba kyongera advantage eri opponent ekyo kimu ekyokubiri kiba kiremesa Kitara obutayongerako bazanyi baayo nga bawagizi baayo nga 30 kubanga Kitara ye team kakati eraze yesinga abawagizi b'omupiira abayingira mu kisaawe muli olowooza nti ababadde basigaddeyo nga bakyesisigiriza bandi badde beegazaanyiza ku mupiira ndala guno oguli international naye nga kyannaku nti ate bagenda kuguzanyira eri ku bugenyi kale eyo nayo disadvantage ekyokusatu nti akasente Kitara FC ye tiimu ebadde esinga okuŋŋanya ensimbi ennyingi okuva Kaguwa ng'olowooza nti olaba babadde bazikukumba nga bakyaziza ttiimu oba nga Maroons oba ttiimu nga Vipers oba ki naye bwe ebeera an international engagement era nga gwe mulundi ogusoose mu byafaayo byabwe muli olowooza nti n'ekisaawe kyandijjudde ne kibooga nibasobola okuŋŋanyayo ku kasente kubanga n'olugendo lwennyininyini olubatwala sente mpitirivu obungi singa ogoberera n'olaba prize money CAF zeegaba ezigaba only when nga club emaze kuyingira bibinja ebya CAF Champions League bilioni yamu n'ekitundu no CAF Champions League ebera bilioni bbiri mu za Uganda ate CAF Confederations Cup zibera bilioni yamu n'ekitundu naye bwogezaako n'ogoberera budgeting ya clubs ez'enjawulo bajja kukugamba nti ensimbi ezo
ebisere ebisinga zigwera mu misoso susu igenja wulo kakananga tofisi zako kakati wechibanga bwezi tensimbi bwezibera wandi etaze kudimuli nedene elio kukunganya nsimbi ezikutambuza wachiri okendezeko mungeri ya kukunganya kukasente kagua kakati chinzo kubere chizibu simanyi integeraga na jibako zene timu ya Al-Hilal Benghazi nchobabu banabero rudalweri abawagizi nsimbi banayingira kitara yeneso roza kuba ejokubera host bwana baba kitegeraga nyeko erujja kumanya bogizi bebamu aba Al-Hilal Benghazi era bebajja okujja era katusabira busabizi kitala nti abo banachaza abawagiza banajjo kulaba baberenga biube nyinyi nyinyi abo muzinzi basobola okufuna ku kasente akayinzo okuzaawo kubanga timu ngeno ebadde tekola magoba kasokanga etondebwawo nga bwedda mu kibinja kya wansi nga bwedda mu kibinja kya babinywera bwekyusakyusa abazanyi bwekyusakyusa abatendesi bwerinyisa emisaala bweteekawo bonuses eziyamba abasambi okuwangula ne kibaviiramu okuwangula ekikopo ekya Big League juzi n'okuwangula ekikopo ekya Uganda Cup season ene yakagwa muli kikulowooza nti nno babadde basasanya ensimbi nnyingi nga kandi yagadde okunoonyako engeri gye bayinza okuzzaako ekimu ku bitundutundu ebyo naye kaakati tusabe busabi nti ogwo mpira gwe banaazannyira eri mu Libya abawagizi era bakulumulukuke kiba kitegeeza nti n'okufuna ku bawagizi bayina okufuula game esooka okubeera very very tough eri abasajja aba Al-Hilal Benghazi omuli ne munna Uganda Muhammad Shaban Jagason bwebana agufuula very very tough kitegeeza nti abawagizi bajja kudda bakke nti owaayo obusajja tebutulemerako oba katulabe engeri gye tugenda okubujjako okusinga lubala kukuba goolo 5 ku bwereere mu luzannyo olusooka awo kitegeeza nti nno oba oyenje businaba wagiza abamu ogona we sigula batwabitegedde dda so tusabire busabizi coach Brian Ssenyondo wamu n'abakulembeza abenjawula batimu eno yakitara emirimu gye bagenda okukola mu ggwanga erya Libya kubanga obudde tebuliiwo basobola okulabanga bagikolera ddala mu mbeera ennungi kati ate bwe kibanga ensimbi bw'oyingira ebibinja zonna zitemwatemwa ne zigenda mu bikozesebwa tekitegeeza nti ate tuzifunira ddala mu ngeri ya butagenda mu bibinja kubanga bw'otazifunira ddala kitegeeza nti nno osigala mu mabanja g'obaddemu nga tovubiriza nako yadde akatonda ekyokubiri bw'oyingira ebibinja olw'okuba nti nno olinayo emipiira mukaaga abazanyi abajjayo talanta ez'enjawulo naddala Denis Omedi ate ng'ekifo kya Samba kiri ku katale ka kika kya waggulu kikulowooza nti nno gyakoma okulwa ku continent gyakoma okulanga ebyamaguzi bye era buli muntu yenna buli agent gy'anaabeera ne coach bajja kuba babuuza akasajja akaakubye goole eyajeemu ttiimu ennene nga gundi kekaani kaakati oba okyebuuza nga fixture ya weekend eddako ng'Omedi addemu ng'ebintu abikola Omedi abadde alaze ne sizoni ewedde yonna yonna mu Premier League newankubadde nga sizoni yeesoose alaze nti nno asaza layini yafunamukko ku ntengero ng'agenze ku ttiimu y'eggwanga gy'oba osuubidde entengero y'oba ogisuubidde ttiimu y'eggwanga ye ttiimu esinga obunene mu buli ggwanga yesingamu obunene ate naddala wane ewaffe mu Uganda kubanga bagenda okugiyungula obunkenke bubeerawo abavuganya babeerawo ebigambo bwe biyitingana oyo ayitiddwa kkola ki gundi lwaki bamuleseeyo kati ebyo nabyo bakengeri gye bikuŋŋanya pressure ku muzanyi naddala ng'azannya omupiira gw'ogusooka ogw'okubiri oba n'ogw'okusatu naye ayongedde okulaga nti agenda kakkana omutindo gwe gw'oku kulabu gubadde constant goola aziteeba era y'omu ku abo abateebye n'okuwandula mu ttiimu ya KCCA yabakubye ne goola yabadde mpitirivu obulungi ya Rabona nasobola okubajjamu ku baagudde maliri 3-3 naye mu luzannyo olwasooka kitala yakubako eggoolo yali emu ku bwereere kati bw'ayongera okutambula n'omutindo ogwo n'ayongera oguwagalako n'ogufuwako enfuufu nga ttiimu ye ekyasenvudde mu kikopo ekya FUFA Super Cup bayingidde semifinal muli olowooza nti nno singa batuuka ne ku final bajja kusigala nga wakiri bafunye playing time emala basobodde okulinyisa ku levels eza match fitness kubanga waliwo enjawulo wakati wa fitness okutwaliza awamu naye ate oba weetaaga match fitness naddala ng'ennaku zigenda zikendeera okutuuka ku match gy'oba ogenda okusamba kati ku mbeera eyo bw'etyo olowooza nti bwe banaamaliriza ne basamba emipiira gyonna egiri mu tournament eno eya FIFA Super 8 nawuliddeko balinako ne ttiimu evaawo mu Kenya gye bagenda okusambamu era mu ngeri y'okwegezaamu kikulaga nti bo administration omulimu gwabwe bagutuukiriza kati ebisigadde bijja kubeera eri bazanyi mpozi n'omutendesi kubanga waliwo gye bayita infield coaching bino byo bateekateeka eno ebbali ne muzanya friendlies na biki ebyo byonna byonna bikola ne muyingira dressing room n'osomala your best line up ne bayingira
awo tekitegeza nti coaching ekomawo, walio jibaita infield coaching, ngogoberera kalonda yenna agenda maso mu kisawe, nga bogezako kuweleza guidance eri abazanyi, either okubagamba bakola adjustment before ebyenjawulo, abadde agende nnyo maso asokalekerawo akasajja akabeto akayinza okuvaako obulabe, kakano kayita side yeno gundi mwongere okwekenneenya oba n'okwegendereza era n'okwekengera, oba ne gundi oyinza okukola mu adjustment n'okwatirako ku gundi ngaakasajja ako kakutte. Ebyo nabyo nabo bayita infield coaching. Nolwekyo administration yogwaye gumaze ekisigadde kyabazanyi n'omutendesi okulaba nga Al Hilal Benghazi nga nayo Kitara FC ejiwanduramu mu maachi yabwe ne besose ku continent. Wabula kyentebereza coach Micho ebyama byaffe teyabitutte, anti atende katimu yegwange lya Libya jali eyo, ateko okuba ebyama bya Kitara yabiwaddeyo naye. Katuinde tulabe engeri jibagendo kwa saganyamu mumpake za CAF Confederations Cup. Kulwaruna chobe webali nyo webali darobo waka antegeze zanti no ompira kwa Kitara FC ne timu ya Tusker okuva mu Kenya gugenda maso kuingide dachika nkaga mutano kuchali 0-0. Kitara mpira guni ya kuchaliza rudaru wa wabweli ebunyoro. Kati ya wabana avao ate basuburu kwetegekera empaka za FUFA Super 8 zibajia okuzanya kuluna kwa uruwa sande nga bazanya klabu ya Bull Chiro sawa bili eze kilo kusande. KCCA jakuba yesoseo ngezanya Maroons kubanga KCCA ni Maroons baino kuluani debifo na yenga kwa Saturday NEC jakuba ezanya timu ya Vira abanao baluani debifo ate Vipers jakuba emazo kuzanya ne timu ya Crane Select kukuja kubira kwa Chiro sawa bili kuluna kwa uruwa mukaga. Kati akasera ketulimu ka kutunulira empaka ya omupira gubera gumu gwa Community Shield, omupira okugenda okubera wakati wa timu ya Manchester United ne timu ya Manchester City okwosa encha eri ewembule, abagaddewo season ibe nyinyinyi ewedde nga basisinkana ku FA Cup final be bagenda okusisinkana nga season egulawo mu butongole. Era tulinze okulaba bayinza kweyisa batya era banajyo ekifaana nki mu nteekateeka zaabwe za season. Okujjako ekikopo kino kibadde kirinamuko ebirumira naddala mbadde mpulirizaako wano Mbazira Tone ng'ataddemu abawagizi ba Saidi Yeri kumandu songa buli omu yegwanyiza ekikopo naki. Ekikopo kino kirinamu engeri y'amajimbi atero okuwangula Community Shield ebiseera ebisinga akaluubirirwa okuwangula Premier League. Pep Guardiola kasukanga jja yakawangula Community Shield n'atekako Premier League emirundi ebiri jokka, songa tukimanyi nti nno mu bikopo omusanvu ebya Premier League ebibaddewo kasukanga Pep Guardiola atandika kuwangula bikopo awangudde ke bikopo mukaga naye bibiri kubyo kwawangulidde ne Community Shield, ekitegeza bina kubyo abadde abiwangula nga tayawangudde Community Shield. Okujjako akawaayiro kano kanjawulo ku Maniyo olw'okuba nti ne wangudde n'ebikopo bingiko bw'obugigerageranya ku Man City bo babadde basobola obimba agatanya nga ne Premier League gye baasembayo okuwangula emyaka kati 11 egiyise mu 2013 baamala ne Community Shield baagiwangula atya ne 2011 atya ne mu 2008 ne mu 2007 ne 1997 nelukumulo enda chenda mukaga nelukumulo enda chenda mwesatu ne wankuba denge bikopo byawe byonna 13 baba wangudde mu kiseera kino echa Premier League teba wangulide ko Community Shield na yate bo kibadde te kibabula nyonga club zendala kubaba otunulira kati Arsenal ebikopo bye wangudde bya Community Shield baka wangule bikopo 10 na mukaga ebya Community Shield na yate zo Premier League zevera kitegeza bo bwati kibalira ddala ne Man City kigiria akati bobanga okuba jejerebu kucha Community Shield boba wa Man City bwe kibanga history wati wali atayinza okwekubira bwe kituukako Premier League okujjako yo Man U kine yinza okukyetaaga kuba byetaaga yoko ku bikopo mu mugundi mu nsawo yaabwe naye ate bo echa Community Shield kino n'okuwangula Premier League mu season yemu kibadde tekibalya nnyo lwakuba United bayina obuzibu obo kufesinga abazibizi abawerako bali kundiri. Leni Yoro ye yalangirirwa miezi esatu miramba nga tako onako. Harry Maguire
omupira gwa Liverpool teyazanye. Victor Lindelof ne John Evans abaliwo nga ba defenders nabo omupira gwa Liverpool tebagumazeeko. Liverpool yabadde bo kya 3-0. Kakati n'omulenzi omuto abadde akwatirira mwa Wilfish oyo naye aina mwenkenyera. Kati waliwo abazanyi abagenda ku timu zaabwe ez'eggwanga mu mpaka za Copa America ezabadde mu USA ne mu mpaka za Euros ne bagendera ddala paka mu bifo bino eby'okumwanjo n'ekikopo. Abo bazeemu kutendekebwa eno wiiki, simanyi oba banaabeera ne fitness levels ezibaganya. Mu abo mulimu Lisandro Martinez, Luke Shaw ne Diogo Dalo. Kakati ate ne Aaron Wan-Bissaka yalabisenga alinamu enkenyera ku mpira gwe bazanye ne Liverpool. Engeri gye yagumazeeko yabadde awenyeggera, oba abasawo banaamutigaatiga ne bagira n'akuba, awo tulinze kukiraba bulabi. Naye ate tomanya na diru ye wene etuukira, kubanga West Ham emwesimbyemu yagala kumutwala. Kakati kwoteka ne Tyler Malacia yatava ku ndiri. Kati ogenda okulaba ng'ekisenge kyonna era ndowooza bajja kusomerayo Kasemiro akwatirira oba naani. Na bana abalala bana abafuwa kenfufa abaliko obukoowu Lisandro Martinez ate omuzanyi bw'asamba nga fitness level ziri wansi, kitegeeza nti yesembereza okulwala. Kakati ate jukira era Man U yeggulawo liigi, balina okuzanya ku Friday eya sabbiiti ejja ekiro nga bazanya Fulham. N'olwekyo tewandiyagadde kufunayo injuries ndala mu ngeri nga zijja mu ngeri ya kukaka bazanyi. Naye ate abazanyi yuno bakaka kubanga ate abandi badde batandika ati tebaliiwo. So kakati okusomooza okwo kuli awo. Ne Victor Lindelof sebo agamba baawo kumutunda gyalaga yonna, alina okufuna omusaala gwa adafuna mu Man U 12,000,000 ejja buli weekend. Akati klabu zezisinga ezisonzeeko zigamba munnaye kasente kemumutunda tuyinza, naye ate zino ez'obuli weekend tetuzisobola. Kakati obutagenda bwa Lindelof bwe busibye okujja kwa Matthijs de Ligt ne Nusayir Mazraoui okuva bombi bano nga bagenda kubajja mu timu ya Bayern Munich omugate kumpi bukadde 75 bwa Euros. Naye Lindelof alina kumala genda abalina kanamba ke nga mwagaliza Man U mumuweereze ka message abateera agasajja. Kakati era enkambi ya United yalimuko yekyalimuko ebibuuzo ebiwerako. Josh Azakazi yakuba yondoze eddakiika nyazo ko omugatte mu mpaka zonna eza Euro, naye okufaananako ne Luke Shaw ne Bruno Fernandes ne Sandro Martinez batandise okutendekebwa wamu ne ttiimu. N'olwekyo ndoza Azakazi kebamuwadde ne shirt number 11 eyabadde ya Rasmus Højlund, obaoliawo yanaakuba ku kyotaawo. Naye tubadde tulabyeko ne ku Scott McTominay oluusi Bruno Fernandes nga bakubanga false number 9. Naye abazanyi entendeka ya Erik ten Hag ekyali nnyo to direct era kyovuola banga ebaagudde mu gabo lya Liverpool yabadde basimu omuntu kyenga gundi Fabio Cavallio gye yakubye Kasu Kasemiro, Curtis Jones ekintu kye yakoze Aaron Wan-Bissaka, waliwo ennyanda Diogo Jota gye yakubye gundi, Andre Onana mu punching omupiira tebereza yakupunchinze mu kubo erya Costas gundi Simikas nga kuba namba 3 oba tumusubidde kubeera kumpi mu kifo wandisubidde namba 9 oba namba 10 wa United weyandibadde. Kikulaga nti nno waliwo tactical ne technical flexibility mu nteekateeka ya timu ya Liverpool. Ate Ten Hag ye kati ku myaka gye ebiri gy'amaze akyalemereddwa okuteekawo ensamba gy'osongako nti kakati guno gwe mupiira gwa Ten Hag gwayagala United esambe. Kati bwe kiba nga omusajja nga Ancelotti yaakajja nga ye kiki kimaze okukoleera, tekitegeeza nti nno kinawangula ebikopo, naye waakiri obaako ky'osongako n'omanya nti basamba kino bw'oba w'okubakuba oba bwe babeera ab'okukuba bajja kusambira mu kino. Naye kati yo United erabika ekyali mu kukuŋŋaanya win wa the pre-season tiyabagendedde bulungi nnyo, naye kiyinza psychologically kiyinza okubasitula singa banaakola bulungi okwosa encha nga bazanya timu ya Man City olwobasobola okwetegekera emipiira egiddiringana mu mwezi gwa August. Baina kuzanyira mu Fulham, bakyalira Brighton and Hove, bakyaze timu ya Liverpool. Kakati awo tulinze okulaba kweje mipiira esatu mu mwezi guno basobola kunganyaako bubonero bwenkana kyo obungi. Naye atira mu mbeera yemu ngabe ntira okuwogerako wano ku katale kumpi buli kifo ekya United ndooza
abasambinga Kobbie Mainoo, Bruno Fernandes, obakale ne Mason Mount, yinzu kuongera kone Joshua Zakazi ya kajia, ne Rasmus Hojlund, ne Marcus Rashford, ne Sandro Martinez wa ne Mabega, mpozi ne Andre Onana, ne Rukshone Diogo Dalo. Bibara bikanga enamba zaabwe nywevu oyinza nokuteeka kone gundi ne Ganacho na ye kati bana abalala bonna Malasia, Bisaka, Maguire, Anthony, Sancho abazanyawo bonna bonna balabika enamba zaabwe ziyuga yuga era kyova owuliranga United tenaba kuteera ddala nuwanku baddenga PSG ringe yagalo kubejjako tenaba kuvira ddala ku bintu bya Manuel Ugarte akuba wakati awo mu central midfield the PSG yaguze Joao Neves na yera bacha asera buwanana nyo Manuel Ugarte ayingira kumpi bukadde nkaga ulirako nekuba scout ba United bebasindise mu timu ya Monaco okuogereza omuzanyi Yusuf Fofana na yechira bika AC Milan yamututte waluo Morten Hojlund mulenzo ono azanyira mu timu ya gwanga ya Denmark chabade kirowozebwa anti noboli yao batimu meti sibe nga Rasmus Hojlund ne Christian Eriksen bayi nzo kwa atirako ne hechi manyenti no ate Christian Eriksen uinzo kesanga namba yeye genze na yeno na yazi towa kumpi wakade nsambu wa paundi mwule nzo yu mmoju kila kutimu yegwange ya Denmark ya kuba Jordan Pickford golu nga sinzira kumpi miyadi nga makumiana azanyamu defensive midfield na yama nyoku situla kumaso na atunulako waguru mukasera kekamu ahibyo nabiyo nanga vichaganyi necho kuza Sofyan Amrabat okuva mu Fiorentina nacho kichali munte kateka chikulaga nti awo muwatu weguli batuse nokuogereza ku mu Colombia Richard Rios Montoya kakati ate yoano mumaso Ruud van Nistelrooy nga atendeka enumba za United yamaze okonam omulenzi Chido Obi Martin omulenzi oyo mipira 28 giyazanye dasi no yatebye gola 3 mu 2 gola zitebe ate muto Yoroza nti no is one for the future ne Ten-Hag alazenti na balenzi bana abataba handlinga bulungi na dala bubango tunulide Alejandro Garnacho ne Kobbie Mainoo mvubuko ni yaise medical ayinzo kuba yambako jebujja ko yayinzo butabera wa Saturday eno naye wakiri mumasi yo ajja kuba azuli asobodde okwezula kicha asobola kuba nolecho enkambi ya United bogatta wamu na ebyo bye bakoze ne bye batakoze mu gondi eno jibagenze mutua osobola okufuna ekifananyi kandoze nti nkisize bulungi olabe United enirabikako ku lunaku olwa Saturday mu Community Shield kati kumbere endala yo Man City abazanyi bayo badabuzi nabo kufanana konga bana abamba sini ya mutimo ya Man U olabanga abayi fitness levels zabo zichali wansi na ye wachiri Jao Cancelo wali kitina kakasiwa oba mukuru Pep Guardiola yakakanye nga bateseganyiza ne bakanya kizibu okumanya kakati naye nga jali mukutendekebwa ne banne omulenzi Savinio yagambye eriji yabadde mu byalo kubanga yakulira wajjajawe nga bayina faamu ya kamente eribyo kama ebyo abimanyi bulungi Savinio na hii ya gambi yubu ya bela ngei yubu ya uli rangu mpira kwa Man City nga singa kwe gombari Riyad Mahrez wakati chivasi oso kumuko lera kwe kumuko wa sana shot number 26 Riyad Mahrez ya liya ya ambala na hii ya tanso kutende kebwa nebane katibuote kako Nathan Ack ne Ruben Diaz ne Matthias Nunes ne Bernardo Silva kote kama Manuel Akanji Jeremy Doku ne Kevin De Bruyne bona bazemo kutendekebwa ne bannaabwe babadde eri mutua bano bonna bonna tebabadde emu Josko Gvardio abadde alabikanga gobasambisa mu center back ne Calvin Phillips ne tebanna bakumusalirawo oba wakugenda oba wakutunda oba wakusigala oba wakwazika tebanna bakusalirawo ddala ne kuguna omulundi yabadde akuba mu center back ne Josko Gvardio waliwo omulenzi Nico Olire ono yalowoze bwantino ayinza okubira ddala ekifo kya Rodri yomu kwabo Pep Guardiola bayagala okusumusa okuba first team football season yene egendo kutandika era bo nobo mulabyeko kubanga ate yellow dree tanaba kudayo mukutendekebwa ne banne actually Rodri
ne John Stones ne Phil Foden bo era ku Saturday ndoza tujja kubasubira kuberamu kati Orian Alvarez bamulide mwe nyingi actually mu myaka esatu egiyise bogattako ne nsimbi zibatunze Orian Alvarez mu timu ya Atletico Madrid Man City kuli dalali nsimbi kumpi half a billion pounds tewaliwo timu ndala yonna mu ekyo kiseera ekoze nsimbi wezi to sales kubanga academy yawe kusingira dalali kuli dalala bulungi abazanyi watu ndira dalala bangi dalala buli rutunda na yate ne attitude ya Pep Guardiola eyobutegayirira bazanyi na dalala bazanyi ababalaze nti bayina obutakanya ne ekyo kutula ku bench nokutuka nga baba kyusa kyusanga bagala kusamba mupira ku mupira kutuka season ile gwako ye Pep Guardiola banga munange temukyasobola kukanya ngakuta bwati bwe yataku bazanyi abali bayina abakyalimu embavu bano Alexander Zichenko ba Gabriel Fernando nga batabalimu embavu na ye munange nga kiretera club sente na ye Pep abakengeri jakola mu adjustment era nasigalanga timu ye ebako byewangula kale no okugenda kwa Julian Alvarez nako bono batumulabye mu ku Saturday teweunya era tulindiride okulaba Pep Guardiola yemu kubatendesi abatone nnyo abagunjawo entende kati batendeka kikwate asobola okukola adjustment mu bukodyo okusinziira ku basambi baayina kaka tulinze okulaba awatali Julian Alvarez agenda kusamba atya kuba tulabye nga abadde ajjanga akyuke mabega keri nga tayina namba mwenda Sagi Aguero agenze nakubisanga tayina mwenda yenna twalaba ko mwende yolusi nga Gundogan ya jukuba olusi nga Foden ya jukubi olusi nga Bernardo Silva ne Joao Cancelo yakubaka omumaso kakati olwagira eranga aina Ilkay Gundogan olonga kitegeeza ntino okunyweza mu half ya opponent muba muyina okwongera okunyweza amuko passes nga nya tano kakati ate ogomuyaga bwe gwavaawo Erling Haaland najja au kwekuta Ilkay Gundogan kitegeeza nti tekwe ompya tegwetaga nyose chulite na dalengeri jo ina direct number muenda nolwekyo abasonse kawe babuze bibayino kolejo kakati tulinze okulaba Julian Alvarez abadaze kubanga sigama nti abadde ayisa bivulu emyaka ebiri gyamazeewo ate byegoola asatu mukaaga nakola assist 18 eyo return simbi ku muzanyi abadde tafuna nyo first team football atenga ta ebiseera ebisinga takirizibwa kulembera line olw'okubeera kwa Erling Haaland nolwekyo tulinze okulaba engeri gyagenda okubakwatamu abavubuka abeetoloddawo kuba Oscar Bob yamulangiridde lefta ntino kakati naye agenda kuba first team football jukira Phil Foden wali Savinio huyo wali bamukakasiza ne Bernardo Silva abo bonna bonna balefuta naye ate Jeremy Doku wali ne Jack Grealish wali katulinze kati wano wakati oba ne Rico Lewis aneyongerawo oba Rico Lewis anasigala avuganya kifo kya Kyle Walker awali gundi Mateo Kovacic awali Rodri awali Matheus Nunes awe yongede nono mulenzi musayi muto Nico Olire nabo tubalinze okulaba engeri bayinza okweyisaamu naye ndoza ayinza okukola mu adjustment mu nsamba ya Jeremy Doku kuba Jeremy Doku aina speed na speed ye eri single dimensional adduka buddusi na mupira na kujjako bantu kakati ne opponent baba bakwetegekedde bakumanyi buli kiseera bw'okwata ovuga noletera so sengagezaako kubyo olutanetinga nga Mosala Mosale kimukumye nga wa mutawana n'obwojo kubukuma ba timu ya Liverpool. Kyekyo kuba nti no sibuli kiseera nti avuga mpira. Oluusi agenda misinde mikalu ne bamusonsekera. Oba oli awo Doku ekyo nakyo kinamuyingiramu tulinze bulinzi kulaba. Pulide Pep oba yogerezaako ne ku Bradley Bakola omulenzi oyo w'ebiviiri musayi mutoya wa timu ya PSG. Naye omupiira agukuba mu maaso awo tali nnyo directinga mwenda naye asobola okubeera ekyo Julian Alvarez kyabadde nolwekyo tulinze bulinzi kulaba naye nga yo Saturday abazanya ab'okukuba Pep yabawezezza mpozi abawagizi 15 babakozeemu ka interview ne balonda abawagizi ebitundu 89 ku buli 10 ekikopo kya Premier League bakiwadde Manchester City ebitundu 85 ku buli 10 bakiwadde Arsenal Liverpool yo bagiwadde ebitundu 84 ku buli 10 Anslot no kirabika omulimu ayina munene naye ate abatendesa abateri antama bali bawangudde ku kikopo kino ekya Premier League mu season yabwe esooka abatendesa abadde basinga okuyugumya Premier League mu myaka nga 7 ku 8 egiyise
Pep Guardiola ne Jurgen Klopp. Ah, sizoni zaabwe zasooka tezaali nnungi. Naye abatendesa abaali bakakase naddala ku continent, Manuel Pellegrini atete yakisitukiramu sizoni y'esooka, ne Carlo Ancelotti. Actually, Chelsea yesinze okuwangula ekikopo kino emirundi emingi nga ba managers babyegattako mulundi gusooka. Kuba Carlo Ancelotti yakitwala 2010, Antonio Conte yakitwala 2017, ne Jose Mourinho yakitwala mu 2005. Oyinza n'okujira Thomas Tuchel. Thomas Tuchel season yagisanga mu kubo, wakiri n'asitukira mu Champions League, ne Roberto Di Matteo era na season yagisanga mu kubo n'asitukira mu Champions League. Nigundi ne muzeyi wa kazi Claudio Ranieri okuwangulira timu ya Leicester City ekikopo kye bali batasuubira mu 2016. Yo season yesooka. Na yebo otunulira abasajja bano. Ngabo ulida amannya gaabwe bali bakakase ku continent. Ebikopo nga babiwangudde nga bebe diza ate mu league enzito ddala. Kakati Ancelot tulinza okulaba oba naye ayinza okutunulayo kubanga babo abawagizi ebitundu 84 ku buli 10 baamutaddeko bitundu 84 si kibi era bwabeera mwanawo nga results mu kibiina zaafunye irubira kaka mwenyu mwenyu nolwekyo abalala abawagizi tebabuugiddiiko. Kati mpozi musajja watu Enzo Maresca ye agamba kyalabye mugundi eno mtu ajabadeko mu USA kuba yagenze okumaliriza nga timu ya Real Madrid yabakubye goal za badde 2-0 yabayenje budde nnyo yabalaze enjawulo wakati wa timu ennene ne timu entono wadde goal za badde entono bwezityo. Naye Enzo Maresca agamba nti timu ye chevetiri ka goal weti kubanga mipira 5 gibaza nnyo batebedwa mu goal 12. Agamba abazanyi acha gezaako bako kolamu Lupochettino nti Lupochettino lucha abalimu nnyo okusamba mpiro gwe kitiitizi batunulira ga atunulira gap wakati wo mugongo obaka kale gap erekebwa mu mugongo gwa last man ne goalkeeper nti gap eyo ntono nnyo kakati mukutiitiro okwate oba oli kumpi ne goalo yo kitegeza wokolera ensobi katimba naye ate mu mbeera yemu bogezaako nova goalkeeper tumuwa kwegazanya oluusi ba teammate beba muziba amaaso n'atalaba kizungirizi ngeri gye kijjamu oba movement ya mpira oba movement ya opponent abalumba kakati okufuna abazanyi abasobola okwegazanya ne goalkeeper n'atekanga kutya kugabana ate mulaga wa munde senzika atinga yintendike yo mulembe guno mbu olulwali Lupochettino ekyokubiri Lupochettino olulala lwayagala okubakokolamu lwe lw'okubeera single dimensional omusambi kye baamugambye kyakola Rhys James okuba namba 2 gwe kuba line olutuuka eri okube cross ogweri mu lusalo salo mu buyuki yuki ogugo gujja kuba guwedde mukuru agamba omupiira kati tiguli kya lead direct we gutyo oyina okuteeka mu ntete enkanye y'enjawulo kakati kino nno entaputa eno mukuru gyayagala okuteeka mu nkola eyinza okutwala mu akabanga kabe kasinge eyinza n'okubeerako abazanyi beeboola kuba kitegeezo oyina kusambira kukulowooza bobanga gwe Ben Chilwell ngokuba namba 3 line oyinako ebiseera byonna okulaba ng'ogenda wano wa Moise Caicedo ate bw'ogenda wa Moise Caicedo toyina kukubawo nga namba 3 oyina kukubawo nga ali mu double pivot ogabe bakwongere olabike ebyo bwe bityo midfielder byayina okukola bintu birabikanga ebikyali ebingi Enzo Maresca byayina okukolako katulinde bulinzi tulabe gyanaabigusiza kubanga n'obudde tabuyina ate ye match yeggulawo agulawo na Man City kati Mikel Arteta Mikel Arteta noka yayize obukodyo yagenze nafuna bakifeesa awo n'abagamba bagende babbe ebintu by'abasambi babadde ku dina abasambi babadde ku dina nga n'Arteta kwali nina afuna bakifeesa awo n'abagamba mugende abo mubanyagulu amasimu ziwalet bikibiki akati ye omutendesi olwagize gaga kale dina ingirize mukunganeemu waliwo bakaba mbateredde ku masimu gamwe mugiremu abasambi bagenda okutunula mu waletinga I mean munsawo nga ate amasimu mwegali nga tebatandika kupapa olwagize nga agambe yebadde lesoni muyina okubeera abeegendereza n'ebintu eby'omugaso bwe mutyo mubadde mudibudde obubonero bwaffe wadde abawagizi bamukubye lwogoolo ku social media naye alabika abaddeko message gy'aweereza ebintu bino gundi Brendan Rodgers yabikolako naye nga ye yakozesa kakodyo kalala ndoza ne Alex Ferguson yabikozesaako mu 2007
yalete basa satu nga nagambe basa zine satu mulimu abazanyi be manyi nti season yeno be bagenda okundi amulukwe bagenda kunku bakachifiriza kakati bigira basa ezo ajayo jajayo yadda wali ku kasonda na watu nulamwagero kwa erinyalye mweriri na ye ate ye Ferguson ya kifunamu kubanga abazanyi be situlabu esituzi nechikopo ne bakiwangula okujjako Brendan Rodgers aba Liverpool bo ate bo bafu otoka nolwekyo bobera ku mulimu gwo ngogwagala ngogwagaliza ebirunyi ngoyagala okweyongerako omukozi omutete nkanya ateekawo ebintu ntu bwe bityo okunoonya engeri gy'asitulamu ttiimu kati naye ateta naye yagenze okulaba ng'ekyo kiyinza okukola mukulu Atanasi Mugisha Erukaya omuwagizi wa Arsenal omukulu apanga kikopo amakubo gonna agakozesezza kakati ajeyo lino katulabe weliinza okuteeka timu ye na dalanga bayina yo mpira ku Sunday ogukomekereza pre-season yawe nga bazanya club ya Olympic Lyonnais yo Bayer Leverkusen baju kubye golo zabadde nya kwem bwe batyo ne bamaliriza ekikopo kyabe kya Emirates Cup kale ensonge ndatuna azira bencha nzeru mans David awangale saba sajja.